Good enough, I come from Western Nile. Good enough, I come from Western Nile. Kati sawa zino katandika buki abagala okwonoona ekibiina nga bali mu kutuma abantu okujja okutuletamu ebyekisiru kuba eno bwebanga council yaba chairpersons bw'atali chairperson ojja kukolamu ki. Nkubiriza abonna be baakunga okujja bakomeyo gye bali era abasuubira nti olukiiko terugenda maaso nga nkyali wa security olukiiko lugenda muki era nensaba abantu bange mujje mubeeremu tewali nga nti ngenda kujja mu lugoye kulukyusa ngenda kubeera ano bwe nti mpaka nga maliriza ki olukiiko luno sigenda kulukyusa ewange kuntuwa naye n'abatutte naye ne balonda n'abantu abasobola okubba akasimu ak'emitwalo 2 akasimu ak'emitwalo 2 nga babadde enjala nnyo bajje mbongerezeeko n'endala ne Bob ne banne bajje okulwana si kyekikulu tukolere wamu bati tutwale muki mu maaso naye bwe tunagamba tuli bweru ate tuwanyise pati buli akulawo bwe tuba tukuba ku mutwe buli akulawo bwe tuba tukuba ku mutwe tekigenda kutuyamba tewali mutwe baali bakubyeko wano ate bannamawulire munsanyusa mulikodinga ebintu byammwe ate ne mugibuusa abaakuba oluggi nga balaba baava bweru era tuyagise mu people olwaleero abakomyewo singa bannamawulire mubeeramu abakola ki ate nammwe mutera ne mugiramu abo abantu olw'okuba tibalina bye babawadde bwera n'abamawulire nammwe mulimu abamukumu kati ng'essaawa zino babadde bayingira nabaki ndi mu kudifendinga bannamawulire kuyingira ate bannamawulire mwe mujja n'abaki n'abo abantu naye olwaleero tekigenda kuddamu kukola ki I must be ogambye nti